Yes mukasi akantuolekedde kyatweseewo olwaleero tugenda kwolekera programu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano Hope Shifah Nakawombe njagala wekanye. Tutandike tukole. Kati bannange. Jendi already. I'm there. Tukole. Ndi mu action. Omuntu bw'ataasekeeko tuzegabira abantu biraba ate temwagala nseke buli nseka mungamba action. Okay mikwana abatulaba bwe tutyo mbadde atengenda kugamba muno tulese surprise eri. Okay ndese surprise eri mmwe bafaani baffe abalungi bangi nnyo mwalabye kye twataddewo ne kye twayisizaawo naye munsisabanga muntu mukodonga jasi ba Team Shifah omanyi Team Shifah ina ababede baayo bataddewo akakadde kawangule ne baga Ashifah abantu batuwagidde YouTube strictly just nagamba bannange akakadde ko natubaweeka ataano ate nga akakadde kugenderako ebirala nange just oli mukodo tuddize ku bantu omeka nakayimba beba batuwadde ku nsimbi zaabwe so nga tebabimanye ebizibu byaffe omuledi wa okamanyi bannange naye nga nimbye just jangu olayira ekikuluma ogambe nti wallahi okufiirwa kino jangu obeeko ky'olayira nange ngenda layira ekyange nedda jangu olayire tulayire layira ky'otyo ogambe nti ndayira okufiirwa kino kiki just kyasinga okwagala simu kati layira atalayira simu tejja muluma amanye esimu ye bwefa kirumanze ekyo kyo nze nsobola layira ekyange just yogera amazima wallahi billahi tallahi wachingambye nti bannange naye ataddewo akakadde naye tubawata waliwa Isaac ojjukidde nze amazima ge galinzisa nogeya bafaani bange nyino bibagamba ng'ogamba otya mbu akakadde kaabwe tutooleko era nga mikwano nyongero bajjukiza nti akakadde ba YouTube viewers era gwe nkusaasidde atalaba video from the beginning to the end era mbawagana amagezi bw'osanga nga premier nga etambudde nga video enaatera okuggwa video oluggwa ate ddayo bupyola be gye bitandikidde kikuwa enteesa ennungi era nga wenjogerera bannange waliwo abaawulidde ate nga bo baagala okuwangula ate nga bo bagoberera Hope Shifah ku YouTube era nga babano ngenda bamba bawa naye nga akakwakuliza akasooka waliwo ababuuza bangambye nti bebuuza kikola kitya batandikirawa one olina okuba nga otulabira ku YouTube nga gwe video zaffe ozirabira ku YouTube from the beginning to the end. Two nga wasubscribinga bwe njogera ku subscribinga kubanga bangi temwa subscribinga mulaba video zino naye nga temukola ki temuli ba subscriber bw'ogenda bwoti ku YouTube channel genda wali ewali akadde onyigewo bwe batita era bajja kugamba subscribed bw'oba omaze subscribinga egamba subscribed era bagenda kabateera waawo ku screen olabe bwe wati waba wafaanana woogenda n'onyiga subscribe ogenda subscribinga omala subscribinga kitegeeza ogenda funanga notifications ku buli video gye tuteekayo bwebanga buli video gye tuteekayo ng'okola ki ogenda kuba ofuna notification bino bye mutera okugamba nti bane Shifah ate eno yampitako yampitako etya nga saagiraba ngenzo giraba ng'eyiseko omwezi. It's because you didn't subscribe, that's why you're not getting notifications whenever I upload a new video. So bw'omala okusubscribinga laba video teesa ate bw'ojja okuteesa twagala weekwate like hold your phone like this oba bw'oba olina kukwata ogende mu kamera abasinga mumpadde videos oba mutuwadde videos ogenda ku WhatsApp yange noteekamu Hope Shifah bw'omala okuteekamu Hope Shifah nojja noweekwata ekiwuka nze mbitya biri
just jangu bambi nkuwayiriza takisaideka gyendi takitunuza eno naawe nesasuza akitegeeza bituufu kati kinne kyakyo kirazeewa bambi ati twala siseetaaga bintu biwuka so abasinga mukikoze in a wrong way ojja booti ku whatsapp mulina akavidiyo ennaku zino akajja bakayita batya nga face eri round like nga bw'orecordinga voice note murecordinga gundi obwo tebukola tetulina tugenda bukozesa because tetulinayo tubujjayo tubukozese so you have to go mu camera yo feel free abakyala ka filter oba okaagala you can use Snapchat it's okay make sure nti eddoboozi liri waggulu bonna atuwanga eddoboozi liri wansi abantu tebagenda wulira byoteeseza kitegeeza tebagenda kukulonda so teesa ng'eddoboozi lyo liri waggulu ogambe nti bannange nalaba vidiyo bweti ekyasinza okunyumira actually tandika n'amannya go nti bannange yenze Sumaya oba Rita oba Zamzam oba Rashida oba Timothy oba Jime oba Lutaya like you tell us your names anyway tugambe biwandiagadde tukumanyeeko feel free what yagadde linnya lyo it's okay if you want to use one name it's okay you want all your names it's okay nti nze bannange Lutankome Richard nsinzidde wano Abetabye wembalabira Madam Shifah bale tuweereza wherever byoyagala okozesa then ogambe bannange nze shecha okunyumira yesho ya peace we mwamuno na ku airport banange sirabira olunaku olwo nenze nali nteesa bwenti oba nasuubira bwenti oba nali njagala bwenti so muteese bwe mutyo tugenda bateekayo okuteesa kwammwe abantu bakole ki bavotinge gwe balonze ate nga n'abalala abateesezera nabo balina bye bagenda okubanga bafuna kitegeeza nti waliwo agenda ofuna akakadde afuneko package endala that other package is going to be a surprise we are not going to mention it but just know it's going to be bigger and nice and you're going to like it so package ejira kakadde tujja kugamba the winner twagala kulaba nga abantu bataddemu effort and twagala kulaba nga abantu batulaba so guno omukisa gugenze eri abatulabira ku YouTube viewers baffe kitegeeza bw'obanga gwe olindira ku social media zendala moreover ng'olabira walala nga bu video babutemyemu bwa 1 minute kitegeeza tugenda toswa teesa kubanga nobona teesa byogenda teesa bigenda batebikwatagana na mulama gwaki so mu buweereze tubeere nga tubuteekayo era nga abamu kubaawulidde ebiteeso njagala nnyo bw'oba oteesezza otuwa erinnya actually if you don't want to speak your name you can use a nickname kigenda yambako aba voting okutugamba nti nze ndabye Rita oyo yateesezza bulungi kale if you don't mention your name ne gy'obeera tugenda kuba tumanya tutya nga tutuuka okugaba gifts zaffe then obu video obwo bugenda kujja ku WhatsApp eno eya 0702 56 21 57 bagiteeka obulungi ku screen nga nnene bonna babuteeka okwo ebiteeso byonna biteeka okwo ate don't forget abali mu diaspora teekako ka code +256 702 56 21 57 njiddamu +256 702 56 21 57 ye no gotofayo ne video bawe ziba mwezi ezasookera ddala kati bana bazze bangamba Madam Shifah nze nkwagala nnyo followed you for 6 years nakulaba way back from Start TV video gye wasooka okukola eyali Lilian oyo yali pregnant biki like byo betwagala muteesa even I've tipped you mbabuulidde so kitegeeza nti bebyo byatulumye ntugamba bannange can you imagine omuntu akulabye from 6 years kati boddiza omuntu ng'oyo bannange naawe oyinza osanyuka n'ogamba naye nga bannange package ejjira kakadde bannange saagala gyogera katuleke kuba tunagyogera bayinza oweera bangi abateesa katugireke babeere batono tusobole otwanguyira okufuna wiina era ng'ebirabo ebyo tuyina schedule egenda kuva gwe tofaayo teesa as many times as you want oso teesa leero n'otuwa it's okay neewulira nga nenkeera tutaddeyo video endala ekunyumidde oba oddeyo mu videos enkadde okitegeera oteese ffe kasita oteesa nga byoteesa bitulaga nti you're so much deep into
our YouTube channel, you stand high chances of winning. Era nga abataddewo ssente era balaba bagenda kulonda weebali. It's a group weebali balaba betegereza buli akaze buli kamu. So chovola mbagambye musindike videos on 0702562157 enamba yeri ku screen mwoye biteso byamwe. So bwentyo ate kansoke mbawe abamu kwabo abetabye mu mpaka zino badia fans baffe ate nga mbagambye buli ateseza they have to get something kubanga bataddewe birabo bingi nnyo ddala temugenda nabbi malawo era nga kigenda running up to 20th of January lwe tugenda okucelebratinga birthday ya Diva 2 January. So alright kamba twaleko mu bafanzi baffe abalungi abatuta obudde ne bawaayo bambi ne bateekako data waabwe n'ebirowoozo byabwe ne batuwa obudde na buli kimu bambi ne bateesa. Amannya gange bambita Namugesaala. Tweyanziza nnyo Hope Shifah webale kubulira mulala gwa sister waffe bambi n'ogendayo webale kubeera na mutima mulungi. Za magezi gempa sister waffe oyo omusajja bambi yamukyawa nga tamanyi naye za magezi gemuwa Hope Shifah ng'ogambye nti ojja kugendayo gye bazaala omusajja bambi oyo mukazi atwaleyo abaana bazadde b'oyo omusajja bamanyi mutabanyi waabwe gy'abeera bakimanyi omukazi atwaleyo abaana kubanga tagenda kwesiba ku musajja. Omusajja tamwagala teyeesiba ku musajja atwaleyo abaana anoonye ekiddako asobola okufuna omulimu gwonna n'atandika okukola naye ng'omusajja baamutwala dda. Sekyensaba sister waffe oyo bambi anoonye omulimu akole naye oyo omusajja yawasa dda n'omukazi. Tweyanziza nnyo Hope Shifah. Sylivia mutya mwenna abanda bakansuubire muli bulungi. Kanjogere ku surprise ya Ediboy eyakimye girlfriend we ku kisaawe. Bannaye mbala bamusala omugambo nti era omuwala yaswadde yabadde tamanyi mulenzi. Bannaye buzibu ki? Buzibu ki? Bannaye buli muntu abaako ne gwayagala. Bwera yabadde tamumanyi yabadde tamulabangako ku maaso naye nga yali amulabyeko ku video call kuba yamukolerako ne surprise. Ye bannange bannaye wemba temulaba video kuggwayo oba ebintu ne mubigwako bugwi mugende ku YouTube muwandiikemu surprised your loved one weewuunyisa omwagalwawo Hope Shifah nakawunde mulabe video ezo kubanga senga mwabadde mwagala kwogera kweyo ensonga mwandigenze ne mulaba ezo video wa gye zaatandikira mwogera naye muli ku internet mwekuba mwogera naye ffe ne munaayogerako Hope Shifah gwe tutava amma tukwagala nnyo eye naye nga bannaye Ediboy tumutumiddeko n'edigaalo bonna ababeera eddundu jjajja enuka maama enuka Mr. Ibula Hope Shifah Junior wali ku kamera Isaac akulikayo ku ssomero mwenna ne besoogedde. I love you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Nnaalongo Salima okuva Dubai. Nze Nnaalongo Salima nga nsinzidde Saudi. Ngenda kuteesa ku show y'omwana Naggayi Trina ono w'omu kibuga gwe mwakoledde surprise mu kibuga. Gwe mwaleetedde bbaasa ey'essimu n'ekimuli ekya ssente nga kuliko akakadde. Bannange Shifah abaana abawala amazima tebamanyi kye baagala. Omukazi omusajja asobola omumuwasa siyogera nawala kanneegerezeeko. Omusajja n'akuwasa n'obanga gw'omanyi mu bulamu bw'ensi eno yekka nga tomanyiyo omusajja mulala naye nga takolerangayo yadde nga takutonerangayo yadde akaleega. Bannange abaana ab'obuwala bamaada
simanyi ne kye baagala mu nsi eno n'obeera n'omusajja mu bulamu nga gw'olina yekka era gw'omanyi anaakaleega takakutoneranga naye omwana n'omubbirako okutuuka ku extent egamba nti nno yagambye amannya Naggayi Trina ng'oggyeko erya Trina Naggayi alina eddala lyakuyita oyo ani amazima oba oteeba kuteebya omusajja wo oyogera bwogezi nga tewali akubye na ku mukono naye omwana n'agamba nti sijja kwogera bannanga atalina mannya mukama oba lwaki gwawe ennyama eyo red flag number 1 eri omusajja tetuganira abeebeerawo naye olaba omuntu gw'oyagala kitegeeza alinayo abalala ng'omuntu gw'oyagala bw'oba gw'olina omu ng'akuleetera batya ebirabo n'ogaana okwogera erinnya lye n'ogaana otya okwogera erinnya lye amazima ga Katonda bannange Naggayi abaana bwe batyo basubwa emikisa lwakuba munnaye omusajja asangiddwa ye ekiraavu kiri mu 19,000 ebirabo bye yabadde abireese nga bibye naye bannange omwana n'akomba kwerima bw'atunuulira nno bano abasajja abakuba embeekuulo mweri edduuka mwe mwabadde abamukwana abaaganyi ndowooza abaaganyi abaamulemesezza okwogera n'omubbirako nti wamugamba wamala yunivasite ogenda mubeera maama w'abaana be n'agamba sijja lyogera erinnya naye annange gwe n'obeera ku muntu naye ako ka surprise nga tokaloota nayo kyokka bannange abali mu kukyanganya abasajja bo babifuna naye mukama naye nga Shifah tusiima empeereza ikamaama abagamba nti byokola byabufere be bafere ndowooza ffe tusiima munnange tusiimira ddala tofaayo ku kyakasimu mukwano nti kalimu omuceere keeko kalayisi naye nga webale tuweereza kamaama Shifah mukama akuwa omukisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Naalonge Saudi ku vidiyo y'omwami Godfrey eyasuulawo maama Maria ne baby boy gwe yaleka mu lubuto lw'emyezi 6 nanno wewulira bannanga abasajja mukama tusaba otwokera abasajja abafaananako we batyo omuliro nga teguzikira abasajja bafaananako nga gooti Godfrey mukama tusaba bwoli omuliro obutazikira sikulimba bwowulira nno kyogera bwowulira kyogera ogamba kisajja kyabuvunaanyizibwa nga temuli magezi yadde omutwe omwereere kati ongamba otya nti nno nti Hope Shifah kubidde essimu mbu ali mu muzannyo gwe atali mu muzannyo alekawo ezzadde lyo ne mukazi wo akazi kattu konna kakogganye kamaama bwe mwera ndabye nga muli mu muzannyo mwera temuli sirias bw'owulira nno oguloboozi wekigusajjalaasa ogamba omusajja alimu amagezi enfunye naye nga tekirimu magezi gwe ddala atali mu muzannyo obusungu bannaye Shifah bunnuma kyekitali mu muzannyo ekyalekawo abaana baakyo nekirekawo n'omukazi wa myezi 6 olubuto lwa myezi 6 omukazi n'azaala kati omwana wa myezi 7 okikubira mbu omanya era nabalabye nga muli mu muzannyo kiki kyoyagala ku ssimu yange bannanga abasajja bo bati mukama akuma omuliro ogubookya nga teguzikira amaziga g'oyo maama Maria agenda gaddawa neryo edduuka lijja kuggwawo amaziga mpulira obusungu Hope Shifah mpulira obusungu sikulimba abasajja battira abakazi future mukazi wattu yenna ali awo akandusa ebitogo bifuuse ebitogo bannange mmwe mukama asaasira abantu abo mukama asaba akwate ku famire eyo
esituka ate Godfrey agenda okuddamu balaba nga sibe bali beyakabyanga amaziga. Katusabe mukwano Hope Shifah osobola okuyamba abantu abo bafune ku nseko, bafune ku ssanyu bamaama n'obwana, n'otunda ebintu byewaka. Omukazi n'omuleka nga mukalu gw'oli mu kibuga mbu mukazi wange ali wano. Nsaba Mukama abantu abo, Mukama abookya omuliro bannange nga teguzikira. Mwana gwa Hope Shifah mawe bali kutuweereza. Painikira wange yeggwe ziri ssaawa 7 engambye nnyina okulaba. Kati neebake nga sikulabye mbeera nnaanyumya ntya nti olunaku lw'eggulu lwagenze lutya. Mukwano lubadde lugenda kunsala magenda n'amadda 7 wenkalabidde n'endikodinga naye nga weebali mukwano tusimanye empeereza yo bamaama. Mukama tuweere byosinga okwagala agaziye n'ensawo z'omukwano yegwe sipesikira wange mu bonna ku YouTube wemba sikulabye kati ate mbeera nnaanyumya ku mboozi ki mba nnaaseka ki ebyennaku we bijja tunakuwanyira wamu naawe essanyu weoleeteyako essanyu nga tusekera wamu. Ukitegedde ekintu ekyo Hope? Naye kasula bulungi munnange bwakedde dda mpoza sula bulungi tulina mu lunaku lulala naye mbadde nnyina okusooka okulaba nga sinnagenda kwebaka. Paati tuje tulinze ng'ogenze wa Nazaala ne Sezaala. Annange nabalabiddewo nga temuli sirias. Gwali sirias yasuulawo ezzadde lyo ne mukazi wo n'otunda ne poloti n'ebintu by'omu nnyumba. Kisiraani ekyo singa kifa nga kiwunya. Bannange mpulira obusungu ku bisajja ebyefuula sirias ng'ate tebiri. Annange ama Hope bye. Ondabira ani? Junior naye mundabire. Ondabira naani ono muwalawo atya okwogera mu kamera. Mwenna nga ttiimu mbatumiddeko kale naye nga Hope nkwagala nnyo kamaama. Bye bye. Hello, Team Surprise, your loved one. Muli mutya abalungi? Kansubire muli bulungi. Madam Shifah and your team, muli mutya? Muli bulungi? How is Junior? Ndera okulira ng'ogamba Junior. And Jazzy. Kansubire bali bulungi. Isaac, analabe yabdeyo kusomero akulikeyo. So, I had forgotten your commenting. Lero renzijukidde. Naye, let me first appreciate you for today's surprise. Banango bade smart. Ubade yambade like Satya grade. Oh, you looked so wow. So, for that girl over proni. Yaganya okuteba erinnya liyo mukulu. Banange. Bagamba talina manyo Katonda gaawe ennyama. Can you imagine? Omusajja batwalira obudde bambi. Those men always be busy. Naakulowoozaako natikamu obudde bwe natikamu ssente. And you're there stammering. Abaana bawala balina emikisa gye batakozesa. Naye that girl alabika alina like abantu bangi according to me. Obanga naawe around there yabadde alinawo omuntu. That's why yatidde okwogera omuntu cause omuntu gw'oyagala lwakibeera tomuteeba. Possibly kubanga nze sifunako ku surprise naye as I always be with one person ate go. So ebyalaavu kati nabiteeka ku pause. Then omwala oli omulala oyo omwala wa campus yateeba omusajja asimanya yajja n'obunga asimanya bikinamukyawa yali mukyafu. Lwaki yakkirizanga ssente ze ng'akimanyi omusajja tamwagala? Yali mukyafu kyekyaki like that's why yamuleka. Naleka omusajja akubeeredde then you go with another man akubagolodde. But that girl will regret losing that man because bambi waba yamubeererawo omuntu oba tomwagala lwaki olya ssente ze? Mana ssente zimenya ffe tulina tuyiriba n'olya by'otayagala.
n'olya by'otamanyi n'oliga ennimi z'otamanyi ezitali zizo annange. Then waliwo ono omuwala omulala bambi ono omukyala Simon bambi, that girl, that salon girl bambi, she was so happy. Abalungi ba surprise your loved ones. How are you abalungi? Muli mutya darling bannange. Kino sikirabanga. Madam Hope, how are you? Kasubira oli bulungi mukwano. Banange obadde smart mu kipale ekyo singa okinsigamu. Naye nga mupulikeeyo ku airport ka surprise kalabi. Omwana Sylivia the head boy kye batukoze. Era ddala eno surprise, the wife here online dating. Only God can tell. Kati bwe dawali eyo abalinze nga bamanyi mitawaana myerere era nga bamanyi maziga. Naye nga congratulations head boy and Sylivia. Kati basabire kama bateremu obwangu buli kimu kitambule bulungi, tomanya tunaatulyawo nga tugenda ku mikono. Okitegeera ekintu ekyo nga baanamwe wali tumanyi nti omuntu osobola okufuna omuntu mu bintu byolabanga ebyokusaaga nafuna omuntu omutuufu tho abasinga abamu kuffe online dating tugitya naye nga bamikonsi omala bambi yabadde happy. Can you imagine abatendo bakusurprise banange ebinyuma nambi mwebale kumunona mwebale kumusurprising. She was so happy. Awakwe party yakahaga bambi, she cried tears of joy. Yabadde musanyufu and I was like wow. Naye nga tubaagala nnyo bambi kati basabire everything kitambule bulungi naffe abatayina kama naffe atuteremu obwangu tufune abaffe inshallah. Good night, bye bye. Surprise endala eya mwami Gerard, y'omwami w'engoye bambi, yali musanyufu bannange. I was like wow. Teyatawana yadde okwewuunyamu yadde n'ateeba bambi mukyala bambi yasanyuka. Ngolaba essanyu ly'abasajja laba livala ne bambi, he was very happy. Surprise nevaayo bulungi bannange, yali musanyufu n'akwegombesa okuddamu okuba mu love. N'omukyala bambi n'abeera musanyufu nga bamuteebye. Zizo surprise zetwagala. Omuntu obeera n'omwagalirawo ng'omanyi yoyo nga ne woba ozukuse ne bakubuuza yani like ng'osobola okumwogera bambi. Kapa eyo Mukama abawo omukisa bambi abateeremu obwangu. Ayongere basanyusa akoze laba nga buli omu ayagala munne, buli omu yeesiga munne. Babeere happy. Neno surprise endala eno ya mwami Simon wa boda ayina omuwala wa saloon bambi naye yali musanyufu. The girl was so happy bambi nagamba mu buli mbeera ye omwami we kwatava. The family bali tebamwagala nga balaba agenda bonaabona wati nasigala nga akyamwagala. Tuyiga okwagala abantu like nga tomwagalako bintu ng'omwagala ng'omuntu koze ebintu esaa yonna bisobola okugwawo ate abadde talina bintu esaa yonna bisobola okujja. So bambi abo bo baali bakola bulungi nnyo. Then waliwo n'omuwala omulala mukyala mwerabidde erinnya naye teyali musanyufu kyabulamu. Waliwo abantu abamuloza bo nga tebalaga like happiness yaabwe nga ne bw'aba asanyuse essanyu lyoza lisigala munda nga taliraga nnyo kubanga if it was me bagenda kucacyanca ekyalo kiramba naye wamulaba nga that so happy. Era yateeba naye teyali musanyufu, teyalaga like happiness era nga ayogera nga atayagala. Surprise fine yateeba omuntu omutuufu naye ate ng'ebowa kwegamba. Abalabi baffe abayonyesa omwagalwawo muli mutya baddiyamu mugye baliko kansubire mu bulungi. Madam Hope bali kuweereza mukwano. Mbadde waneno nga ndaba surprise eyo
in fact sina surprise story y'omukyala musajja gwe yafiira muno yagenda kukyeye kumbali Kampala y'abasadde niba naye basajja mmwe oba ali basonyiwa banaye. Can you imagine noleka omukazi n'abaana basatu n'ogenda notalowooza nako nti nno abaana bali batyo baki n'ogenda yonafuna omukazi omulala n'owasa ate oyo omusajja okumanyanga bulijjo ali ku standby nga kimanyi anytime like wasobola okuba wabamunoonya era omulaba yabadde yeekengedde dda first simu gye bamukubidde n'omutandika omugamba eby'omuceere n'akwekengera nduza bulijjo kimuli mu mutwe nga tolinawo omufunira kati kasa wagwiridde wali eri awo asoose n'akwekengera oba le tokyasobola kumufuna cause ye mu mutima gwe bulijjo ndoza akisuubira nti entaye oba ng'alowooza waliwo like abamuketta ana abasajja naye abaana baba tebalina musango siganya omuntu osobola omukyawa musobola okwawukana ebyammwe naye abaana basigala baana bo gusigala musaayi gwo okitegeera at least singa abeera obawuliza nobayo kyobawadde naye kiba kitono at least agamba wayo kyakatayina okitegeera cause alaga nti naakola kitegeeza tasobola yadde akasente akatono k'abaweereza naye n'alaga nti no talina mu Uganda n'awasa omukazi omulala bagenda kuddayo bazaala abaana abalala nga bana byasooka ozaala bakaaba naye abaana abala tuyina ennaku tulabye kozi omusajja kiba kyangu nnyo okusuulawo abaana n'agenda bibi n'atandika obulamu obulala naye ffe bamaama abaana ebikaluba okulekawo abaana abo kiruma kimenya niba abasajja tebabimanyi abasajja bamukoze kinene nnyo tufuula abasingo mothers tebulaba kati guno omulembe basingo mother beeyongedde obungi byebyo basajja kutulimba nze nga nze ndowooza oyo muwala oba abaana asooka batwaleko ewaabwe like ewaabwe w'oyo omusajja tomanya wanalaba nga baliwo bw'oba like anateekako responsibility cause bayinza obabbo nga bamuwuliza ngasobola oteekinga obuvunaanyizibwa asooka anonyeyo akalimu akole asooka anonyeyo akalimu akole okitegeera nga kimanyi nti bali eri kubanga kiba kizibu nnyo omuntu okola ki okuwa omulimu n'abaana ani imagine abaana basatu baba bangi olaba nawabeeremu abatasinga tebaba abantu mirimu nga balina abaana asooka akolera ku sente kakoze kanabanga afunyeeyo abaweerezi kosi takyalina nawaalima tomanya katonda ayinza n'omusaasirirawo n'akola akasente ke nafuna ne passport n'amusooka okugenda e Bulaya gye yamulima mu gye yagenda kumbe ye yawasadde ne basajja mu katonda abasaasire bambi tunulira omukyala nawulira nga amaziga gakuyita munawulira ennaku ne basajja mmwe tubasabira Mukama abasaasire kubanga si byangu. Hope Shifah batetuweereza mukwano asiibye otya asula oli bulungi amanya yenze Ines Kamushaba nga nsinzidde Saudi batetuweereza mukwano bambi mukazi wattu alabye tumusabira bambi Mukama amugumye amutemere kuba watali kubo basajja bwe batyo basajja bazibu nnyo musajja tosobola mwebika ate n'omweyalirawa kale singa waakiri byonna yabikola n'atunda ettaka n'akola buli kimu ate sinajjukira abaana be yaleka emabega abaana abasatu abalamba akazi katukaweddemu kalina ennaku mwana akayonka talina na mabeere temuli Mukama embeera nayo ngitegeera nange nagiyitamuko naye tusaba Mukama amugumye ekimu kijja mutambula bulungi Katonda ali naye amulaba ate aba alina ensonga lwaki ekintu yakireeta bw'ati naye kyoba okola mutwale abaana ewa jjajja waabwe kati abateekeyo kati jjajja waabwe yajja osinziira wakubira omutabani naye sindika ezuukuli abaana balina okusoma kale katulinde paati eddako tukulinze batetuweereza mukwano
Kwagala nnyo Hope Shifah. Just mundabire. Kale. Nze nkulaba nnyo naye mbadde sifunanga budde bulawati. Mukola vidiyo mbeera bize. Omanyi emirimu gy'enabwarabu si yangu naye tuba tukulaba mpola mpola. Baleweereza mukwano. Wasuze otya Anti Shifah? Kansuubire wasuze bulungi wamu ne ttiimu yo. Weebale kuweereza. Weereza bulungi puroguramu yo. Era etunyumira nnyo. Akati nze ndi wano mu kuteesa ku surprise ya Troni. Troni girl child. Kakati Anti Shifah, olaba Troni? Kati abamu bayinza ogamba Troni yaganye okuteeba, yaganye okukola atya. Naye Troni ekyamuleetedde ekyo, ate wali mu ntandikwa. Omwami yagambye chiiki we. Chiiki we kitegeeza side chiiki. Kati Troni naye teyayagadde kuteeba mwami oyo. Nenze ng'endaba gye nalabyemu Troni kiri obwedde omubbirako, omugamba kano omugamba kali, Troni yabitegedde. Era Troni yategedde omuntu yamuweereza surprise. Naye teyayagadde mwanika, like si kumwanika mbubi naye teyayagadde mwatula, teyayagadde kwogera mannya ge. Olaba Anti Shifah, ebyo bagaawo kyayodde tubikolanga. Omuntu oba omutekedde omuntu akuweereza surprise naye n'otamwogera. Kati ndooza bambi teyamwogedde lwambeera bwetyo. Ate n'omwami naye yabadde mwami mulungi. Kubanga watuukira oganagamba nze ne waaba tanteebye era abitwale. Banaye singa bambi bonna balabira ku oyo. Naye nga weebale tuweereza bannaaye. Troni weebale kwagala mukulu. Omukulu walaze nti omwagala wadde maama tewakyokedde. Naye ku maaso kyabadde kiraga. Ng'era kyeraga kyokka. Nti omuntu oyo omwagala. Akuba munnaaye tewayagadde kwatula. Naye era nga twalabye. Nti omuntu nze nga nze nalabye nti omuntu omwagala. Bale kutuweereza. Namushika osiibye otya eyo ne ttiimu yo kansubire muli bulungi. Kaakati nze nteesa ku surprise y'omukyala wa puroguramu y'omukyala eyabaddeko jjo. Ey'omukyala ow'abaana abasatu. Eyasuulibwawo omwami we n'amutundira ebintu byonna eby'omu nju n'amulekera nju njereere nga temuli kirimu. Naye olaba omwami yandyekubyemu mu mutima wakiri ne waagamba nti oba nti buli lunaku agenda bawayo kyabawadde. Kubanga nze nsubira ne oba ogambye nti oba wadde emitwalo 2 oba mutwalo naye ng'ozibawadde buli lunaku zibaako kye zimutaasa. Oba n'ogamba nti buli wiiki njja muwanga ssente bwe ziti. Naye nalema kubasuulirira bambi. Omukyala nkwasizza nnyo ennaku ng'akaaba amaziga. Akaabye nnyo amaziga bambi. Omusajja yamulekawo n'awasa. Abasajja nno baakula we bateeraba. N'awasa n'abeera esebo ye ali musanyu jjereera. Abaana be bali eno badaaga babonaabona. Abasajja bannaye mukomye n'ogonze bannaye fe okutusuulawo. Osuulawo mukyala wo. Ayinza n'okuba yayinza okumanyirira n'ennaku. Kati ayinza n'okuba ali eyo neyo omukazi eyo akola gwa kumunyonyoota busente ng'amwagalako na ssente nga naye omukyala yandimwagadde nnyo okufaako obufi ng'omukyala ali eno yamusuula eno mu kyalo. Oba wali tomwagala waki oba omulinzi omuzaalamu abaana bonna n'omulekera olubuto. Wabula bannaye abasajja mweddeko naye bambi omukyala oyo ankwasizza nnyo ennaku. Madam Shifah, vidiyo eno leero ngikoze naakalaba ka vidiyo k'omukyala aba ku YouTube ssaawa zino ssaawa 4 naakalaba vidiyo y'omukyala omusajja gwe yalimba nti yagenda bweru. Mpulira ennaku kuba nti abakazi tukyayisibwa bwe tuti. Omuntu ayinza okusiriwaza n'atuuka ne ku sseeri. Naye ekirungi kasita yamulekera obulamu. Omukyala oyo mbadde mmusaba yeekuŋŋaanye akkirize abaana abateeka ewaabwe w'omusajja. Shifah nkimanyi osobola ofuna kampuni oba nze
kampuni eyandeeta twetaaga akakadde kamu n'ekitundu omukyalo oyo asobola okufuna passport asobola okutambulirako najja nga mulimu weeguli kuba nze already gye ndi kukola nja mukwasizaako kye nnaaba nsobodde tuve ku by'okuba nti tukola vidiyo zino tuwangule surprise naye bambi kinkutteko nga nze mama abaana 3 Shifah we muba nga mukisazeewo me I'm ready wendi nsobola omutuusa ku kampuni eyandeeta bulungi najja ne tukola ago amaziga gonna n'ageerabira obulamu bwe bwonna n'ataddamu gajjukira oluusi abantu abamu ebintu ebimu bitutuukako nga libadde eddaala tusobole okubaako ekirala kye tutuukako. Kansizaako Hope Shifah njenze bonna mbukoze lumu kati ngenda okwogerako ku kavidiyo bambi akankwasizza ennaku nkalabireerako omukyala abadde n'abaana omwami we yamuleseewo omukyala agambye nti yakubidde ng'emasimu abasajja banaye mutukola bubi nnyo bambi mutukola bubi mukola bubi abaana b'abantu kubanga banaye tosobola kuzaala mwana wa munno n'omusuula eyo omwana muto alina abaana ng'alina abaana n'omukwata n'omusuula eyo naye ate kino nze kankugambemuko Madamu Shifah oluusi nze nsuubira kati ate olina okubeera careful ku bantu abo kubanga ensi si nnyangu nze nafunyeemu ekirowoozo nga abantu abamu bajja kulaba Shifah nti oyamba abantu abamu bakikozese bwe batyo bapanga eddiiru zaabwe ajja abeere eyo agambe Shifah ayamba abantu apangewo kati omukyala ng'oyo batege sitori bakole sitori eyo nga Hope tolina wogenda nakuwakanira weekange nga n'oyo omwami ali ne mukyala w'oyo yes sitori ebadde yannaku sitori ebadde yannaku naye gw'olowooza omusajja oyo ye talinaamu magezi gandibadde gagamba nti omukazi gwe nagamba nti nagenda bweru ate simu lwaki mbangirekako yandibadde essimu zigula ssente mmeka e Uganda layini z'essimu yandibadde layini y'essimu agijjako okitegeera ekyokubiri omuntu ng'ofunye gundi client omwami oyo engeri gy'abadde ayogeramu ng'alaga nti alinga asuubira nti ye kubanga ajjukira abadde akimanyi nti omukyalo ono takimanyi nti atunda muceere takimanyi nti ali Kampala omukyala abadde takimanyi nti omusajja alina edduuka ekyoba okitegeera so lwaki yandibadde alaba nti afunye client n'afuna n'agakugamba mbunze mbala ssente really ng'ofunye client n'ogamba client wo mbunze ndinamukubala ssente maama omuntu ne bw'abeera ali arrogant n'ogamba client wo mbunze ndinamukubala ssente kati ate essaawa z'olimu okunjogeza ate nga wano ndekawo bakasitoma abalala ekyo sikisuubira nze
nze ndowooza ekirungi Shifah oyina ennamba y'omukyalo oyo. Ekyokubiri n'ey'omwami ogifunye trackingako ku nnamba ezo. Ojja kuwulira abantu abamu tandika obba trackingako, ofune engeri gy'oba trackinga. Bw'amala okukozesa otrackinga ennamba zaabwe. Balina engeri gye batrackinga amasimu, like n'obeera ng'omuwuliriza nga gwakubira owuliriza by'ayogera oba bakikola batya simanyi. Naye nze ndowooza baklayanti baabamu sooka obatrackingingako. Abamu bagenda kukozesa Shifah nga omwami waali n'omukyala waali n'abaana abo. Mbu baana bange mujja kuba bulungi. Baana bange siganye omuwala obadde omulaba embeera gy'alimu, naye mulimu abantu ng'abasajja bangalo bunani nga bagenda kukozesa Shifah nga bombi bafumbo bali bati bakukozese mukwano olw'okuba balaba nti oyamba ani Millicent ne Gaadi. Okitegeera? Nze kweyo program oba kweyo story eyo yenteesa yange nti abamu funa engeri gy'oba trackingamu. Oba okitegeera? Funa engeri gy'oba trackingamu. Ate simanyi singa kibadde kisoboka ka video kano tewandikataddeyo. By the way, mbadde saagala video zange ziteeka ku gundi. Mbadde saagala genda ku sagambye manya gange nze Abetabye Sylivia. Era nange ndi client wo gye bujja. Kati nange kaneenyigeko mu kazannyo tomanya chance eyinza okukwata nze, eyinza okumukwata nange. Naye nga nze ekyo nkirabyemu. Madamu Shifah weebale nnyo okututuusaako empeerezaayo. Tugisiima, tusiima by'okola, tusiima empeerezaayo, naye nga kansuubire oli bulungi. Eno video ngenda kwogera ku Fred ne Grace. Fred yafuba nnyo okulaba nga atuusa Grace awo waali, yadde nga Grace mu njogera yayogedde ng'alaga nti simanyi omusajja yagendanga n'obuwunga ku kampaasi naye ng'ate bwe bwavangamu ssente ezaamuweerera. So Grace saawa zino alaba nga Fred mukulu tamusaana. Naye nze nandyagadde okujjukiza Grace nti bagamba ssebusiru bwa njoka butta nnyinizo. Lunaku lumu Grace ogenda kunoonya Fred nga toyinawo omujja. Abantu abo bwe batyo be bakozeko ebintu ebyo batuuka ekiseera ne beekyawa. Bw'ona amusanga nga si muntu atya Katonda oyinza obutafumbirwa, naddala nga si muntu atya Katonda. Kubanga be tulabyeko be bayisiza mu mbeera bw'etyo nga babaddeko n'abasajja abatatya Katonda, ebyabwe si birungi. So mu bufunze abakazi oba abakyala mu bumpimpi mulekerawo malira abasajja obudde. Okutta ssente z'omusajja oziridde akutaddemu ssente eyo gy'oyita grade yo, gw'oyita grade wo gw'ogamba nti wafunye gw'olaba nga ye grade zo, ng'olaba Fred tasaana bulungi bwo. Njagala okujjukiza nti naye omufunidde ku ssente za Fred. Kuba Fred singa teyakuteekamu ssente zo kuyingira ku kampaasi era tewandimufunye. Form 6 yo we wali okomye, Fred singa teyakuteekamu za kampaasi tewandisomye. Njagala okujjukiza nti ssente za Fred eza kampaasi zakutaddemu zisinga ezakusomesa mu one A level. Muganda wange, omusajja muwe ekitiibwa. Bw'oba owulira ng'ekyokumwagala kiganye, oyo gw'ogamba nti asobola okubeererawo,
mugambe mukwate ssente z'omusajja muzimuddize. Kijja muluma okukukyawa naye ate ssente ze n'ebintu bye byatunze tebigenda kumuva ku bwongo. Era ne bw'alibanga yeebase kyabugazi ku buliri alirowoozanga ku ssente ze yakuteekamu. Oyo gw'oyita simanyi byonna waabikumalira byonna byo. Gw'ogamba nti ye abikumalira asinga Fred. Mugamba akwate ssente za Fred buli 10 kye yakuteekamu. Tuition, transport muzikwate muziddize Fred. If not ojja kifuuwa okizza munda. Ebiddako oliba otubuulira nange ndi side ya Hope Shifah. Mu myaka 2 bwe giti olijja n'otubuulira gwe wabadde ojanjawaza ki ekiddako. Nze njidde mu Abetabye style. Nze Teddy nzize okuteesa ku nsonga za Fred ne Grace. Nze ndabanga mu ndowooza yange ngamba Fred Grace ekyamazima tamwagala. Omanyi omuntu atakwagala oba omulaba togenda kusangayo musajja yenna agenda kuweerera mwana muwala. Amuweerere asome agambe nti asobola okumufumbirwa. Ekyo tekisoboka. Olw'ensonga gy'aba asomera wabeerayo abavubuka b'abaalaba nga basinga ono wadde nti ono abaamuwa akasente. Jjukira bali bo abaabalaba waabeetaagira naye ono amulaba waamwetaagira ng'amwagalako akasente oba nfunika. Kaakati bo bali bamubeera kumpi okusinga ono. Tosobola kuweerera mukyala n'ogamba nti osobola okumuwasa. Ekyo tekisoboka. Era obanga amuyambye obuyambi. Naye nze kyenyinza okugamba Fred abeere musajja mugumu, abeere musajja muvumu kubanga abasajja bo baba bagumu. Amanye nti kati yakola loosi. Bw'eba loosi bw'aba abadde alina kintu ky'abadde atunda nga yakisuubula obukadde nga 10, amanye nti ezo ssente zaamusala. Kati akitwale nti omukazi yamusala Luganda emabega ne maaso. Amuvinge ono. Tetuganye oyo omuwala alina omulenzi gw'ayagala. Naye ate omulenzi oli tajja mukolera ono byamukolera. Essaawa eno omuwala alabanga omulenzi we gw'alina essaawa ze amukolera ono byatasobola mukolera. Abimukolera olw'ensonga ayagala amugye ku ono ye amweddize. Ensonga lwaki amugamba nti nkwagala nnyo biki naye kasita akaseera akagenda okutuuka nga bamaze okwekyawa ne Fred ekyamazima n'oli gw'ayagala ajja tuuka ekiseera amwekyangireko. Okitegeera? Kati ekyo kyatalowoozezza nti fe abakyala olina kwagala muntu gw'otayagala. Naye buli lw'oyagala omuntu nga gwe amwagala eyo laavu tesobola kuwangaala. Olina kubeera na muntu gw'otayagala. Y'oyo abeera omuntu akwagala ate yabeera omuntu omutuufu. Nze nkimanyi Grace ajja kwejjusa era ajja kukomawo ewa Fred. Naye nze ngamba Fred ekintu kimu. Waba omuwala amugambye nti tamwagala amwesonyiwe anoonye kati ekiddako amanye nti eyo loosi yazze omukazi amwekyangiddeko afune omukazi omulala. Abakazi bangi. Kituufu tayinza kumuvinga mangu ono naye afubeko okwekakanyanga ye omuntu. Ajja kutereera ajja kufuna omukazi amwagala. Ne wanaaba azze kangeza akase omukwano gwe ne Grace tegugenda kuwangaala. Era banaabe bazzeewo ne beekwata ne baddawo. Era obwo bufumbo tebuli wangaala kubanga Fred alijjukira ebigambo mwana muwala bye yamugamba. Okitegeera? Kati nze kyensaba Fred amuvinge ono ajja kufuna omukazi amwagala amuwuliriramu anaamuweesa n'emirembe. Fe abakyala bwe tutyo tetusalawo. Kwe kuteesa kwange nsigadde nze Teddy e Saudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hope Shifah webale tusimanye embeera zaayo webale okutuweereza mukwano bintu bituggyako stress bitumalako ekiwuubaalo omuwala bw'aba akuwuubye nogaaka ngendeko ewa Shifah nsekemu naye nga tukwagala nnyo kamaama kanzire ku nsonga yaffe munnange nadda waliwo sitole endala gye wakola mwana muwala nga mufumbo mu kibuga naye ng'alinayo mmoze we mu kyalo w'akaduuka gw'ayagala ku mutima naye ng'omusajja we oba mu kibuga amulinamu abaana basatu naye ng'akukakasa wamubuuza kati eno surprise osuubira ani agikuwadde nti mmoze yalina akatijja ako okitegeera kaakati nga bambi omusajja yakutisse ebintu sukaali wa maama nga womanyi omuntu aweereza ku buko ebintu n'otuuka ewaabwe w'omuwala n'obabuuza ne bakugamba tajja kudda ne bakulagirira n'ogenda ewa mmoze kaduuka omuwala n'omwegayirira n'akkakkana naye nga fesi tagitulaga ayambadde ekikoofiira omugamba twogeremu ng'abakazi kaakati gwe osuubira ani n'akugamba mmoze naye ninaye tata w'abaana ku kibuga kati n'okuba essimu n'agamba agambye ani nti mmoze ye kenyini omuwala neyeyogerera nti ono mmoze n'amala n'akutabukira kyokka wali wakava e Bulaaya ng'ennyonyi yagonzagonzezza ng'oli mukosefukosefu ng'abula kugwira mu bulago n'otandika omutiisatiisa n'omugamba nina n'abasirikale mu mmotoka ngenayita abasirikale mu mmotoka bwonkwatako ng'omukazi abula kugwira mu bulago n'oyimuka n'akugamba toyina gy'olaga n'oddawo n'otuula Wallahi nengaba naye wonna nsonyiwa okuseka naye nembuuza abakazi twagala ki mu nsi eno mazima ga Katonda abakazi tetumanyi kye twagala kati we yamalanga okumanya nti tata w'abaana amutegedde n'akuwekalizaamu n'agamba nti omutidde obufumbo already yabwettidde buli wiiki abadde agamba omusajja nti maama mulwadde nga buli wiiki addayo ng'agenda wa mmoze ate nga gwabadde akubutendera nti gwayagala ku mutima okuva obuto bwabwe beeyagala era yamulinda kati n'obuuza ate omuntu gwabadde ogamba nti yakulinda kati ate okyankuukira ki nti onzitidde obufumbo annanga abakazi tetumanyi kye twagala naye tewali kyansasanga omugamba nina abasirikale ngenda bayita wonkwatako ngenda bayita bali mu mmotoka Munnange Hope Shifah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Nalongo Saudi. Munnange Hope Shifah n'endala story gye wakola nengana abantu bakulira babajjamu emitima egy'abantu ne babateekamu gy'abakoni oba koni naye muntu koni emitima babajjamu egy'abantu ne babateekamu amayinja ne story endala egyo gye baakutuma ekyalo nkyerabidde mukwano baakutuma ew'omukazi wamusanga ayoza bintu n'ayoza ebintu n'ata ebintu ng'ogenze ne suitcase ng'omukazi yakutumye ng'ogenze ne suitcase n'akwatirawo olweyo n'akwera buli bw'oyogera ng'akwata olweyo ng'akwera ng'akwata naganda nze waliwo ebintu byendaba nga neewuunya bwewuunya nengamba Hope Shifah woovaayo mukazi wattu nno ng'olemerako ensawo n'ogijinjika emabega w'akatandaalo omukazi n'akwata ekidomola n'akulekawo n'agenda ku luzzi ekiro ekyo takuwadde matu bw'oyogera bambi bw'oyogeza wekka bwakutunuulira bwakuziimuula omukazi omukulu naye bambi kubuulire oyiribye mwana wa maama naye Mungu ajja kuteeramu baraka byonna bye weetaaga ojja bifuna naye nze buli wempulira ebinsobedde byonna Hope Shifah gw'obimala wesitwesikiya wange mwana wa maama kwagala nnyo twagalira ddala
Yes, Hope Shifah gyebaliko obulamu bugamba butya kansubira oli bulungi. Ndabye pulogulaamu zo nnyingi naye okusinziira ku pulogulaamu gye ndabye olwaleero ey'omusajja ayalimba omukazi we nti agenda Dubai kola, n'amutuuza ebintu mu nnyumba, n'atunda poloti, n'amulekera abaana 3, n'amulekera abaana 2 ng'ali lubuto, n'agenda n'atadde amabega ate n'awasa omukazi omulala. Obutuufu obutakkanya bubeerawo mu maka oba temukkaanyiza, osobola okuleka omukazi waali n'oba ng'omuyambira awo, naye yamutuuza buli kimu. Oyo omusajja aba yeetaaga kunoonyerezaako kukwata kusooka kusibwa asobole okufunamu ku magezi agategeera. Tosobola kutunda ku mukazi bintu byonna byonna aye n'ogenda n'owasa omukazi omulala. Ekyo kye kuteesa kwange okwo. Nze Isa nsinzidde Katawa. Good morning, Hope. Leero ndi ku mulamwa gwa Enoka. Enoka engeri gye yafunamu amaanyi, obuvumu, obumalirivu, n'akwapulokinga, n'ayiiya, n'atuuka n'okugamba nti omuwole asobola okusanyusa maama we ng'alaba naawe osanyusa abantu bangi. Kituufu kyampa amaanyi. N'obasanyusa like engeri gye wasanyusaamu famire eyo. Ne ŋŋamba abantu ffenna twandikuliza abaana baffe mu ddiini. Oba singa mama wa Enoka teyampuliza mwana we mu ddiini, byonna teyandibituuseeko. Ate twandikuzizza abaana baffe nga balina empisa. Enoka empisa ze yayolesa omukwano gwabatuusa ku bingi. Omwana omukuza nga mumalirivu, nga mukozi. Kituufu ky'amaanyi nnyo. Kubanga byonna byatandikira kuba nti Enoka yali mukozi, yali muvumu, kuba omuntu omukozi tasobola kuba nga asobola okweyama Enoka kyeyama. Ti nze nja mpola tukolere mama wange surprise, nja kukusasula nga mmenya akabokisi. Omukwano ogwo gwonna. Ne batuuka ku kyamagero ffenna kye tulwanirira kubaako nawaffe. Ne batuuka nga balina poloti eyaabwe. Kyanjawulo nnyo Shifa. Kyanjawulo nnyo era ye surprise eyasinze okunkwatako mu surprise zonna ze waakoze. Surprise ya Enoka gye yatandikira paka gye yakoma. It was very massive, educative, courageously. Oh my God, I can't wait. Ngenda kuteesa ku program y'omuwala gwe bakoledde surprise e Kampala mu kibuga wakati. Kati nno nze ŋŋamba girl child nti newankubadde ogaanye okwogera erinnya ly'omwami, obuzaabuzizza, toyagala fiirwa balala, already abo abataakuweereza surprise bamaze okumanya nti oyinayo omulala eyasobodde n'okuteeka mu surprise. Okitegeera? Kuba bino ebintu bya Hope tebikomaawo, tebikoma ku TikTok, bijja paka ku YouTube, hakina TikTok, hakina Facebook. Munaye abagalwawo bonna bw'obadde toyagala bamanye nti olinayo omulala ne bamaliriza nga bakulabye. I think kiba better n'oyogera oyo gw'osuubira. Kuba oyinza oba gw'obadde osuubira nga y'oyo yennyini agiweereza. So you better save this one, aweereza surprise. Okitegeera? Kubeera oganya obumwogera naye era omufiiriddwa ate ne bali bw'obadde toyagala bamanye era nabo bafiiriddwa. So, girl child, mwetereezo. Hello, nga bulijjo ono Joani okuva wano e Jordan. Yeah, Madam Shifah Sylivia. Kati nno leero nziza ku mulamwa ga head boy ne head girl. Naye bannange, kansooke nkwebaze. Eshufu weebale kwagala bantu, weebale like connecting abantu, kuba nze nalabye ekituufu nga head boy ali mu love. Like ayina ka moment yagambidde nti nze namugamba njagala kahaaga era olwatuuse
naye bambi girl child yabadde excited like yabadde takisuubira kuba alabika nga bwe mwabadde mujja nga mwogera nti yabadde takusuubira nti ogenda leeta headboy omwami we kati ate alabika nga girl child ye yabadde naye ayagala kuwa headboy surprise wabula ate naawe n'okikola naawe n'owa Sylivia surprise ya headboy naye nga one love lwakuba leero mami onyiize nnyo si gwe Shifah waffe oli gwe tumanyi bannange leero onyiize ku live obwedda nkulaba essaawa zino kwenkyali we ndikodingidde ka vidiyo kano naye onyiize nnyo yadde abantu beetaaga oyisaamu ku ggaali naye keep pushing ffe gye tuli tukwagala abatakwagala beesonyiwe abakwagala tugenda tambula ffenna kitegeera. Hello, Madam Shifah, Nabalabi bafabalungi surprise your loved ones. Kansire mulibdonzi. I'm also fine. It's such a katonda. Mbadde wano eno nga ndaba video ya headboy bambi ngayogera ku Sylivia. Twasika netulaba like olunaku lwe mwamu lunaku ku airport mwatulaba ali fine alinga ali naffe naye ate kati byatandise tetubitegeera naye ekintu kye yakola okutandika okwekyanga like nga naatera okuddamu naye natamubuulira nako kaali ka red flag ayinza okuba nga tukozesa kutambuza kyeyo cause bakadama bangi babikola eyo eno gye tubeera depressed abaana abasinga kasitabe Uganda abasinga bava Uganda nga balina abasajja bwe batuuka eno ne baawukana so babeera depressed babeera disappointed kati abayitaaga omuntu amubeezabeezaawo like amutambuliza ekyeya amutwaliriza obudde naye katusabe Sylivia abeere nga si kyekyo kyeryabala kubanga omuntu yekyanga from nowhere ate omuntu gwabadde agamba nti naamwagala ate sawa zinaamwebadalirako kansubire nti nno kukoza ebyo abaana bawala babikola nnyo naddala abali ku kyeyo disappointments ziba nyingi naye kasabe mukama bambi headboy mulabye ng'ayogera nagamba sikiwulira nako nti no Sylivia asobola okola like okunkyawa naye Sylivia ekituufu akimanyi mu mutima gwe kimanyi era abira bakozi akugoberera bwaba nga tali ready oba like ng'omuntu yamukozesa abe ayogere okusinga okwonoona obudde bw'omuntu okuta like mukwano gwe gwabadde alina gyali nokwongera like omwonoonera obudde abe ayogere okusinga okuddaawo okwebuzaabuza okitegeera naye nga engeri gyembirabamu kati okuba weyatandise okwebuzaabuza ayinza okuba nga tukozesa bukozesa eyo nayo red flag koza omuntu gweyabadde oyagala n'omusuubiza nti n'omwagala buli kimu ate okomiyiwako otandise okwebuzaabuza then what does that mean? So n'abaana abawala abali ku kyeyo bambi mukola nnyo ebintu ebyo ne mulimbalimba bannammwe ne mala ne muba disappointinga ne mubakozesa bukozesa abaana abawala kati bakozesa abasajja nga bagala batambuliza kyeyo kuba malako stress bw'alaba naatera okudandatandika okwekyanga so n'abasajja namwe mubeeraawo yambeere nga bakimukimanyi akadaama bafuka ekirala abamu babeere no nga balina ebizibu byabwe nga bagala abantu like ababatwaliriza obudde naye katusabe bambi headboy bambi katunda like Sylivia abeere nga ali serious ate nebaba tali serious abeere ayogere aleme like kumala budde bulala nsimuntu obwenteesa. Okay, mwebale kubanga mubalabye bambi mwebale mbutuufu mwebale nammwe abateesezza mwenna mwebale kutwagala mwebale kutulaba mwebale kuwaayo budde bwammwe mwebale kwerekereza mwebale kunyumirwa ate mwebale ku appreciate ate mwebale kwewaayo ne mubitegeera mu bulungi ennyo ddala. Jaso badde obuuza kulaba Team Shifah.
tetuwulira yongeza ku jangu obuulize wano maaso anti tetukulaba ate tetukuwulira wanje atayitwaka nti tomuwa katebe bambi ayimirire bannaaye bamulabe nti alina hips Badde mbuuza naffe aba Team Hope Shifah tusobola okwetaba Mumpaka toyitwako owulyaga kadde kakuluma ate ekisinga omuluma yerika package endala eriko tobbirako ba tiimu bagamba ku package eyo kuba nange anti naye njagala owangula mbasaakogera oyagala owangula bannange yeteesa kasitooba nga tobiteekamu pasono nti era bannange nga tonyiigira baba tebakulonze aye sagala n'abantu bakulonda olw'okuba bakulaba nange anti bayinza okugamba nti anti mune tulonde ejjaasi wa Shifah sibyagalamu bibeeremu mu ngeri anti mune ejjaasi tumulaba ne Shifah anti munnange era tumulonde nedda sibyagalamu ebyo njagala omuntu awangule ng'awangudde kati jaasi yo out ogwiriddewo nga tonnaba kwesimbawo ogudde tonnateesa yes saagala competition zifuula hard for my fans yes ate tolina faani wange aizaaka naawe togenda teesa saagala I don't want people to favor you nti anti ono mutabani waffe munnange tumuwaateese and you're not even my fan. So, all right, mikwano mwebale nnyo mwongere ekintu kiri serious by the way. And so mubano bwe tusengejja mubano bennyini already bano betutaddeyo balonde era mubano tufunemu okitegedde kati then tutandike okitegedde mubano bennyini betutadde muntegedde tutandike osunsula naye ne mubano ate nabo batandike ofuna kati kubanga ne mubana era mulimu the best ones okitegedde njaga tuke by the time we tulondera asinza ali ku ntikko nga ne bana abateesezza bano nabo bagenda kuba bafuna packages because ebintu bingi tulina biwa abantu bwe tutabiwa abantu gena biteekawa bintu bingi nnyo ebyokuwangula. Alright, nsigadde nze na Kawombe Shifah Hope ndiwo kuramo baweereza nze newaayo okubaweereza nga sibalekeredde. So tubaagala nnyo till next time. We love you so much. Mbagambye namba eri 0702562157 eri ku screen ebiteeso kwe biba bijja mujjemu. And by the way waliwo yaŋŋambye nti ate nze nsobola okuteesa but still nsobola okukolamu nga Shifah. I can act Shifah nga bwenkola nti nga Shifah bwojja mu field. Yes, osobola okwetega kamera yo, you can be Shifah and you assume that you're going to surprise someone. Nga bwentandika nti bannanga balungi abatwala bamanya na Kawombe Shifah Hope abataddemu center aba Hypex Studios at Nebunga Comfy Homes. You can act Shifah. So obutateesa about the videos but you can try to be Shifah. And namwe tubaaniriza it's okay, feel free to do anything as long as kikwatagana kuwewunyisa omwagalwawo, as long as kiri mu YouTube and wewunyisa omwagalwawo. You can act Shifah. Tukoleremu nga Shifah. Bwe kisaani bwe kiba kikutambudde okola otya yakola atya nga bakuyiridde amazzi wakola otya buki otubuulire kwegamba ebiri fane byozolaba mushe kyasinza okusesa kyasinga okukaabya kyotalyerabira ku channel eno. Like there are so many things. Shifah kye yakola ekyasinga okunyiiza olunaku Shifah lwe yakunyiiza ne lwe yakusanyusa nze nabagamba mweno sho nakkiriza n'ensalawo nti leero nja basanyusanga musanyuke munjagale nnyo bane Shifah oli hero webale nnyo ate nkyamba nyiiza ate munyiga nnyo mugambe banange Shifah ekyo kiki regardless tusigala ku luguudo nga tutambula. Mbagala nnyo mbajjukiza eri 0702562157. Till next time, bye bye, ciao. Obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one. Nina abagerekawo mukwano Hope Shifah na Kawombe tusisinkane nate.